ali ku mukutu guno ogwa balunzi n'abalimi ogwa farm business Uganda. Tugenda kulagako ku bedi eno lengo ogyetegereza ku bugazi bw'ensi eno. Ebale kubanga subscribe era n'olikinga ku mukutu guno eno ogwa YouTube ogwa farm business Uganda. Logo ya kitooke na mutwe gwante. Enjiwa ya bedi ya njawulo era nga bw'olaba nti eno bedi yayiibwa mu ttule ate nga yenjiwa ennungi newankubadde ng'eriyo bannaffe abakozesa obuveera ate n'empapula oba ebipapula oba empapula empapula nanti kino n'abamansa nafuna mu kulima olina okukozesa ebiro nga tolinda sizoni naye ng'okozesa ekiseera kyonna. Abajjukira nti buli muntu yenna abatunuulidde nkuba kankati gwe buli w'olinda enkuba emala okutonya manya nti bangi abagitunuulidde kati gwe bw'osooka nanti ky'oba n'ofukirira enkuba egenda okujja abalala okubuukira ate mmwe abasooka mu katale. Olw'ensonga eyo ŋŋenda kubanga nnyongera okulambuzaako naawe obe ng'osobola okusookedde wano ku bedi kati eri bedi z'enkulaze ebadde bedi nga ya mutwe eno n'enkulaga naye nga awantu agenda osimbibwa nawe ogenda kubanga olabawo butereevu. Kati wano wendi okulaga ye nakavundira nga oli omulaba nti oyinza obutakosa bigimusa oyinza oba n'okalimbo w'enkoko obusa bw'obumyu obw'ebisolo nga ziri empunu kati n'oba ng'osookozesa ebintu nga bino eno. Olw'ensonga eyo omulimi ono gwe ŋŋenda okulaga ali under farm business Uganda nga omanyi farm business kuba tulina abalimi abangi be tuwadde amagezi betwongedde mu kulima naffe essanyu laffe kulaba nga omulimi ayimirira kati ono n'akavunliro ntagenda akozesa bigimusa yamu ebirongooseemu kubanga mulunzi. Tugenda kulaga omuntu alimye mu musana oba olina okufuna essente ebitundu nga 75 nga sente zo ziri kirini kubanga abantu bangi abate batunulidde ekintu ekyo oba oli kubanga okitegeera kasi oba onyikidde okubanga ofukirira. Olw'ensonga eyo tegeeza akakuliranye gwe atanaba subscribinga subscribinga ate nawatanaba kulikinga likinge naye mmwe abonna abakikoze tubatumiddeko nnyo abali bweru w'eggwanga tubaagala nnyo ba mikwano nammwe abali munda mu ggwanga lyetu Uganda tumanyi ng'abamu mujja ababuuza ennamba zaffe genda ku peegi yaffe ojja kubanga ennamba ogirabe ya WhatsApp ngaeriffe tetujja sooka teekako nnamba tulina kye tukyagala okuzimba ate nno tunaamala okizimba olyoka obe nga so naye ng'ennamba yaffe gy'eri oyinza obutaziraba ku sikuliini naye osobola okuba nga ogenda ku peegi yaffe farm business Uganda ojja kuba ng'olaba ennamba eteekeddwayo. Guno obulimi wetuli okulaga bagenda omulimi ono yatuyise twongere okwongera omuwagalamu ate munnange okumuwa amagezi abe ng'asobola okuba nga yeeyongerayo. Olw'ensonga eyo tugenda kuba nga tukulaga ku bulimi layini ziri mu layini ebinnya biri mu layini era nga newe ogenda okuba nga olaba obulimi bwo. Kale katandikira ndowooza oli kuba nga obwo bwe bulime bwe ndi okuba nga nkulaga. Tugenda kuba nga tweyunga ku mukulu ayongeyo tuwa amagezi ndowooza omulimi omulungi wandibadde nga tuba na sizoni nga we nkutegeezezza mu ntandikwa omulimi omutuufu teyandibadde na sizoni mu mbeera efaanako bwetyo. Kale eno n'olukalu si kisenyi ebediyo gye tukulaga genda asimbibwa ku lukalu ateyo kosaako si kisenyi mu mbeera bwe zityo. Subscribinga tannaba likinga tegeeza omuntu omukulu wa farm business bane tusobola okuyambako okufuna ebintu ebyokulima n'okulunda nsigo madagala okubikolera okutandikira projects yonna farm business Uganda kitongole ky'abalimi n'abalunzi ate era tusobola okuba nga tukikolerako mu mbeera efaananako bwetyo. Za kubalabi baffe abalungi oluganda mukama yebazibwe amannya mpitiba wandulu Robert ojja tuongeza ku ddoboozi sensi okulaba baaba
kama yebazibwe manya mpitwa wandu Robert ndi mulimi wa mboga ndaba abanga bonda ba wanwa abuganda ngwe muri kundaba mboga nungi era sazi nundi kuteekateeka ebinnya enimiro yange namalo giteekateeka bulungi bedi yange ngawe mugiraba namalo giteekateeka bulungi kati saa zino ndi kutema binnya nteeka omanyo wange uno wa bulijjo ali organic bambi tana buzibu ku nnimiro ne ku kirime ekyendi kusuubira oteekamu ankolera bulungi nnyo nteekamu ekitono ne mba nga kye nsuubira mba nsuubira kufuna kinene ku lw'ekyo kye mba ndi kusuubira okuteekayo saa zino nditeekamu maniwa ono maniwa ki ogwali okuteekamu ono wankoko baba wankoko yesebo okay otabiseemu ki ekirala kubanga mukusoka tulabye wali eri we twasookedde nga tuli kulaba ebirala by'otabiseemu ki ekyakyo taddemu taddemu olusenyento luno olw'amanda sebo lulungi nnyo webanga byetabuddwa bikuuma amazzi wansi wakati ngenda kuyiwako amazzi nga bw'oli kulaba njiwa mu gwe nti manyi ono ngenda yiwako amazzi ennaku zange nga ssatu kantu kange obuntu bwange bw'obulabye bupotinge yes emikisamba na mingi nti sifiirwa nnyo okay. Kati ekyenkana n'oli agenza okuula obukozi ku ki ku bedi nti nayuwa buyiya wali kale kano kajja kuba kankolera bulungi era bwentyo bwe nkola bambi emboga ebadde tensasudde bubi kankati ekibuuzo kyaffe omuntu ali eyo yeetaaga obe ng'omutangaazaamu ebedi eyo mu butule buli emaze mubanga ki saa zino emaze mu wiiki ziringa ssatu ziri wiiki ssatu kati okuva leero okujja wano okuva ku ntandikwa okutuuka okugikungula eyinza otwala bbanga ki giba myezi esatu baaba myezi esatu nga otandika okwenogera ssente kati okuva ku layini okudda ku layini omuntu oyo kuba tulaba layini zo nga ebinnya nga biri mu layini okuva ku layini okudda ku layini wanyina kubeera ofuti meka embooga eno mu ngeri gye kuba wano tuli ku lukalu embooga eno abalimisanga we bajja batuyigiriza ebeera 42 nga bw'okiraba 42 obugazi nga bw'olaba awo yesebo wali 42 okuva ku kinnya paka ku kinnya yesebo kati okuva ku kinnya okudda ku kinnya zino beera futi wano kuva ku layini okudda ku layini futi bbiri okuva